Head of the Kabaka. The dance, as you see, comes from the mushroom plant of Mutebi. That is a special dance that is only danced for kings. The first dance for an infant king called Muwenda. Thank you.
tendereza nyo sabasajja Kabaka. Weyansisa nyo, weyanze ege. 1 million is yata, that's why you're wojja. Vice President, Mwobu Baka, Mwete Sis. Sabasajja Kabaka ebintu nga amakula bibeera bingi ddala era ebyo bye bimu ku bintu ebitonyeddwa Sabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri ku matikira ge ag'omulundi gwa 2026 nga bw'olaba abasajja n'abazana ba Kabaka bagaleese mu ssanyu ery'ekitalo. Roasted to celebrate this auspicious occasion. He's accompanied by his chief guest, special guest, the Sultan of Sokoto, who's going to take the first bite. Cut as well. A big round of applause. Ngalo Sultan Ngasala, Nyama Gagabula, Awamo Sabasaja Agabude, Aibaba, no Muginiwe. Abadatia, Mamma, Tapito, Mokati,